Okusinziira ku muduumizi w'ekitongole ekizinya moto mu poliisi Joseph Mugisha agamba kino kibeeraliikiriza nnyo naddala ng'emirundi mingi omuliro gubadde guli mu maka g'abantu. Ayongeddeko nti mu masekkati ga Kampala bafuna alipoota waakiryemu buli ssabbiiti era nga mu bbanga lya myezi ebiri omuliro ogusinga babadde bagusanga mu bitundu ng'Owino, Nakivubo, Kisenyi, Nabugabo ssaako ne mu nzigotta omusula abantu abangi. Mu misango gino gyonna abantu musanvu bagambibwa okuba nga bafiiramu n'ebintu bya bukadde bye bitokomoka. Ebitundu ebirala mulimu Nakulabye, Kaleerwe, Katwe n'awalala era ng'abantu abasoba mu abiri banyiga biwundu ne gye buli eno. Kwezo twalwanyisa emiriro era gye twazikiza 37 mu kitundu kino kya Kampala Metropolitan Area. Naye nga mu miriro 37 egyo waliwo institutions ennene n'ebizimbe binene bye twasobola okutaasa. Mugisha era agambye nti obulagajjavu mu bantu n'obutabanguko mu maka bye bisinze okuleeta embetezo eno. Bwatyo ategeezezza nti poliisi ekoze entegeko okusomesa abantu engeri y'okulwanyisa omuliro ssaako n'okugwewala. Wabula era Mugisha ategeezezza nti abantu bangi bafiiridde mazzi nga bagwa mu bidiba ebiwugirwamu. Mugisha agambye bafunye abantu abafudde abawera 10 mu bbanga lya mwezi gumu gwokka nga n'eyasembyeyo yabadde mu emu ku hoteri wano mu Kampala. Ekyembi twafiirwa omuntu omu mu swimming pool eyafiira mu swimming pool ye Hotel Africana nga yali accident oli yali tamanyi kuwuga n'agezaako okuwuga mu swimming pool eyo nga talina bumanyirivu. Ekyembi tiyasobola okwenunula okuvaamu. Kino nno akitadde ku bulagajjavu bw'abazadde mu bbanga lino ng'abayizi bali mu luwummula era n'abasaba okufaayo ennyo ku baana baabwe mu kiseera kino. Bw'oba nga tomanyi kuwuga togezaako okuyingira mazzi nga teri akuyigiriza. Then obubaka obwokubiri abakulira swimming pools bananyine swimming pools mulabe nti buli swimming pool eriko ba life savers ba divers abalina obumanyirivu